Nyongero babu zako kansulia mbulunji nyomu bale kubela yo Biva Organic Natural Care Products Dr. Senjo Berichard Akutusa kebige na maso Tuli mnjege ya guwa HTZ Elanga ndi wanga mbego waso Maso Joseph Oli mulongo munangi Yes Kuliko ulo talo Talo lona aluso masi Udo yungu baka wuna usiru Ebi tibi alibiti ya Ebi ntebio Kwa madesi fiyangongo safoga na mtu enyi direct Ok, ebi ntebio Nje mkira kusawa kuminabili kugenda ku mulimu. Okay. Kubaje nkolera sawemu baba bagaddewa. Baba geti bajigadde. Kati nakira ku saa 12 ningenda ku mulimu. Nga twali buzibu ya dobuliwo. Nemba ndiyao kusawa zali nya ne bankuya ne bangamba baswa. Ha mkwano gwange yankubira ba mulisanje. Nengamba baswa. Kasasi raisi abantu bonna bafude mbade mubira wona byaziseyo nirandi rodiwo tebereze bo kubanga ya freedom nabakana na yemba ndiyo abakulu bano bakama baffe baba ali ku WhatsApp ne simu ngabala bawereza ku simu nibaga abantu be kitezi bameka babera mu kitezi ne tujja kuyakutani kwa uli ya mauli lago. Nemba gamba nsaba ngende yo kuwa jemba dembele yo. Na gendo tuka yo. Nganewe mba dembele. Nyeba kubuza ni uvira gwe. Nga kasasi yo yabise wa mayomba agali ya uo na. Unaga agenze. Kwanze mba dempangi. Sanganira andi rodi. Cha mboti kideo na. Iye. Yeah. Nsibu. Kakati. Bwana mate beleza chiche. Akalogo bado kamanya. Oloze nyumba nga mmeka. Nyumba zisuka mwana. Zabikiddwa. Zabikiddwa. Kuba nyumba nyingi. Kati ngawo labe nyumba zili. Nti buliemu eri kujinayo bwe. Jinayo. Yeah. Era kasasi we, aha. Kasasi we yaze yabisenge mu kwemu ne zitambula. Nyingi, nyumba nyingi. Era nyumba nga 40. Ana no kusoma kubaleza ko. Abantu mekaba dabela mkatundu wako. Bantu banji. Wokabala abalamu. Banji. Gwetebeza kati enjoy mu. Jafide ma bantu masambu. Enjoy mu. Yeah. Kati chitegeza abantu banji. Nyo. Era mirambo minje jiri wansiyo. Ejitanaba kujibu ayo. Gwe wafiru ayo mtu. Nze nalimulu munga mpangi saa munze ka. Pozi bintubi yangangawo manyiru mu yochibubuka. Nga iyo chivuka webira nti TV bichi na usente mbade nkola nga nsevi nga ntereka. Yona biasanyo. Biasanyo. Yeso. Chine chisa yunga bachienka na bachiti. Bogera ganyamu hawa. Saizi ya kisawe. Ndika siro wea sofa wabisi. Abantu watono nye chine chisawe chitono nye. Chine chisawe chitamba chitono nye. Chine chitono nye. Eno ndaba hika namba yiru wa mjifiribu. Chitono nye. Wakubando uzamula katemuna tuu kayo. Tuwa Nae ni fetegele zanga zidaba ngebi. Chitono nye labu laba kasasiro katifetu. Wabade nga kasasiro waita wali wakati imba itakali ya kesisi eweli ita. Nge nyumba zita andikila mpake eri wansi. Zonaza abikidwa. Enzi kuba nsongachi. Abamtu loza nkuba. Abamtu loza mazi gaiti lidemu kasasiro. Zichendo loza kasasiro yo. Kuba wansi. Ba tugangi kwa nsinga kasasi otebana mwiyo wa baso kakusima chinya. Deni yao nebata niko kiwao kasasi. Kati kasasi ro. Taina nyo. Sia inza gamba nti yewa nilide. Yeah, okay. Kati yala ikandoza yakoye. Na abu mbulu kukaeka. Ni ya tambude wanji nyo. Kati waliwe chisawe chiyabise. Waji agendeyo. Chisawe atechibade wala. Kukasasi ro. Na hecho na ya tuseyo yoneyo. Nazikayo. Sibu. Kufuna mbunji niyo. Anyway, kakati abantu wafoba gamba chabali abakula besazu nungu. Ni government wajigama mulanga chini. Government yu njebaza. Na haba ready close. Kubanze kuva wena uli ya mauli lago na yu ntukao. Ndi mikono jia ready close. Irabu lirunaku msula wano. Kuvalu wa mkaga ndi wano. Ile jo webalese kungoye. Wekuchusa kungoye jo. Yazi ni ngoye abobu ya mbibazi lese. Kukulaba nga mfana nye kubu inti. Kati mini sana banja yaze. Na atusubiza.
nti tubere bagumu buli kimenso nga president agenda kikolako nanze kyensaba kiri kimu nafe abapangisa abada abapangisa ngebintu byaffe byonna byasanyiwo ngabonda abawano wendi nafe abapangisa mutulowoozeeko atisi nze ne bwe nfunayo akaluumu paka sinade kikumi kyenga nti ngenda kupangisa ne bakasula emyezi nga giijo emyezi nga giijo nzikuba nze ndi muvubuka nsobola okutandika obulamu bwange kasanfu na wensula aba kampuni bo bakuwadde obudde obuwumula ate babu mpadde wabula nabasaba kuvoolo era kuvoolo siddangayo kati jjo nakubye ku mulimu ne bangamba abasajja bayomba kuba nze bulinaku nfuna nusu kakaga kebansasula kati kitegeeza bemba siriiwo naku bbiri ssatu baba basobola okufuna omulala tuga abanoonya emirimu bangi abanoonya emirimu otabaawo kati ate bw'obanga obadde okola nga naku meka tokyakola bo tebibakwatako kuba bali bembadde nkola bayindi ng'omanyi nti bali bo bajja bizinesi kati tebajja kubeera ku nze nti babeere ku nze balinde waswa nedda kati bo simanyi kati na saba zino kikifa ku mulimu kakati opaleeta wange abadde antwala mukubire simu takwata kati simanyi kyekiddako simanyi kati kati obeera likivuli ku mulimu gwe ate ogenda osaanawo we mbadde embeera baasanyewo n'omulimu gwange kati obeera likirivu mbulina simanyi oba gukyaliwo kati byanga sedda ndi wano esebo katongera okusaasira ebintu bitambule kaba ogambye saba kunfunirako ku bantu abali mu ndeeya abalala twogereko nabo Wanji Kade Wacha imba chakula chai ngakaye cha Ya yangu we Eh ati